Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa Charity, Charity YouTube channel ya Fechemba Sara mugene maso no jegatako kigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video nakolwa lero jakate mbayi kudagala mu abachara abana abawala kudagala gendo bayamba kubelanga mwefunza na yengo genda kulikozesa mu nkola ya kweyoteza mukitegera kibaito kweyoteza ogenda dikozesa nga weyoteza ligenda kufunza bulungi nyo mukogo kugenda kuba gukuyingira kujja kuba kusika bulungi nyama ebere nga eddawo bulungi obere nga weefunza naddala gwe ayagala okwekolako service ku nsonga eyo eyokufunza ng'oluddo kikola ng'omaze ebbanga nga teweefunzangako jagadde nkuwe ku ddagala lino ogenda kubeera ng'oliiwa mu baketi obere ng'otuula ku baketi eyo webike bulungi wansi ogenda kuba ofunda bulungi nnyo kati eddagala lyolina okukozesa funaawo wandiika obeere ng'oli wandiika eddagala lino kusookera ddala nkusaba ofune kamunye bw'omala okufuna kamunye funa sere funa sere biteeke funawo biwandiika oba funawo biteekaawo bw'omala okufuna sere nkusaba ofune ekibwankulata bw'omala okufuna ekibwankulata funa muko weewumbeko funa muko weewumbeko bw'omala okufuna muko weewumbeko ofune ennimu ku nnimu eyo twagalako bikuta funako okusinga bikuta osobola ogisalira salira munayo okusinga twetaaga bikuta by'ennimu funanga biwerako nabyo biteekemu ofune kajjampuni ne kajjampuni oyo naye mufune bulungi ofune kulovuzi funa ne kulovuzi teekamu ejjiiko za kulovuzi jiko bbiri zijja kumala nezo zifune bulungi ofune ne ka mukasa kako wansako kimuyite emmere y'obumyu funa ka mukasaako kati bw'omala okufuna eddagala eryo nkusaba oligatte wamu teeka amazzi mu sefuliya teekamu eddagala eryo teeka ku kyoto litokote kati liba litokota tegeka ebbaketi y'obulungi tegeka bbaketi gy'ogenda okutuulako bw'omala okutegeka bbaketi tegeka n'essuuka gy'ogenda okwebika bulungi wansi kati nkusaba oyiwemu eddagala eryo liyiwe mu baketi lyonna liyiwemu kati bw'omala oddiyiwamu sooka ogumiikirizeemukka omukka ogwo ogw'amaanyi gubeere nga gukendeera erisooke liggweemu amaanyi omukka ogwo gukendeere kati n'oluvannyuma beera ng'otuula ku ddagala eryo ng'oli bukunya nga weeyambuddemu engoye tuula ku ddagala eryo emabbali n'emabbali weebikka essuuka eyo omukka gube nga teguyina we guyita kugenda gubeere nga gukuyingira mu bukyala bwo ogenda kufunda bulungi omukka ogwo gujja kufunza eddagala lino lifunza bulungi obukyala bwammwe eddagala lino olunaku kikola omulundi gumu olunaku nkusaba weeyoteze omulundi gumu nenkeera oddemu nenkeera olekeraawo nkusaba oyiseewo emyezi esatu nga tozzeemu kikola isaawo emyezi esatu oba emyezi ena nga tozzeemu kikola ekyo ekyokweyoteza kyonna toddamu kweyoteza ddagala lyonna singa obeera omaze okweyoteza si kirungi ate kukiyitiriza nnyo n'obeera ng'okikola buli kaseera si kirungi n'olwekyo kyetaagisa oyiseewo emyezi nga tozzeemu kukikola kati gw'omukyala ali olubuto toteekeddwa kweyoteza ddagala lino ow'olubuto tolina kweyoteza ddagala lino naawe ali mu nsonga toteekeddwa ddyeyoteza kansubire ekyo mukiwulidde bulungi ow'olubuto naawe ali mu nsonga eddagala eryo lireke kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kuba nnyongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange nja kuba nnyongera okunnyonnyola bulungi nnyo kyona abatotegedde mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Charity, Charity YouTube channel ya Faith Emana Enfunde mugene maso no jegatako kigenda kuba kirungi nnyo naye kirala liking a video mbeere bulungi mweraba.